Nkulamusiza ssebo, amaanyi agange bampita Kyalimpa Rosette naye anze okumpuliriza n'okumpa ku namba ye ya WhatsApp. Ndi mugoberezi wo naye messages zo zinkwatirako ddala, ogenda n'oyogera ku kintu nga buli message yonna oyogera ku nze, gwe buli message gye wali okoze bannange ebeera ku nze. Ndi mukyala single mother, baana bana kati, naye ebyange bibi. Nkuze ntya kacanga nzaalibwa, sifunanga musajja waakumpa santi ntuule mbeere naye. Azaalamu yaleka awo, azaalamu yasuula awo. Ogenda n'oyogera ku mpisa, emize, ebiki, sibiina. Nze sisaba musajja sente, sikambuwalira basajja, sina byenkola biri awo bibi bibanyiza. Naye from nowhere abasajja bandekawo. Nazaala omwana wange first born nga ndi muwala teenager, kubanga kati nina 40 years, muwala wange alina 21. Oyo n'alekawo ne ngamba oba byakivubuka. Ne nfuna omwami omunakenya nampasa, nanzaalamu omwana omulenzi. Tebyali byangu, ne mpanika, ne nva wano ne ngenda South Sudan okukola. Nifuna omudinka, nanzaalamu abaana babiri. Mu kusooka baba banjagala nnyo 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 nnyo. Ofuna omusajja nga njagala anfiirako. Naye gye mumalira omwaka bw'aba ng'anyambye nnyo nga takyayagala na kundaba, kulooza lwaki? Kati neebuuzizza ebbanga lyonna, n'endokoka n'ensiita n'ebigere wansi ne bigaana. Nasulanga ewa Bugingwa n'endokoka ne bigaana. Ndi awo nze sifunanga musajja njagala. Omusajja akwana nga akwagala nnyo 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 nnyo. Ab'omwezi sibala, ab'ebiri sibala, ab'awiiki sibala. N'ekirala ekisingira ddala byonna tebampa. Teri musajja nkwana nampa, simanyi lwaki. I'm a hard working woman, nine wange sente nazija South Sudan. Teri musajja nkwana nampa. So lwakuba sibasaba, simanyi. Kubanga right now nina omusajja ali Romania, ankwanye okuva mu gwokubiri, yankwana okuva mu February March. Tunyumya buli lunaku, tetwosanga, tetunyumiza, nankubira. Ye yaneekwanira, yagenda mu mikwano gyange ku Facebook nanzijayo, nantwala mu messenger nansaba enamba n'enjimuwa. Naye nga mumanyi yali abeezeeko South Sudan wa NGO wa UN. Naye gaaya nkwana nkwana tampa, olooza lwaki, olooza kiva ku ki? Muganda wange kiki? Nze nga binsobedde, zina eby'omukwano ngambo bambiveeko. Kakati baswiti, ekisooka omuwulira ng'ayogeredde eddakiika ziringa ssatu, naye ezo eddakiika ssatu zirimu ebintu bingi. Eddakiika ssatu zirimu kumpi emiramwa nga etaano n'okusoba. Kati ogenda n'ogamba oba nkwate ku kiriwa ndeke kiriwa, naye njagala okutandika. Ntandike ne tebampa. Lwaki tebampa? Ebyembi bisekerwa. By the way, nkubuuzizzaako, nkwanirizzaako mu show yaffe olwaleero. Nkwebaza okutambula nange. Bino bye bimu ku bizibu bannyinaffe bye basanga. Ng'abakyala abawala basanga ebizibu ebigwa mu kategori ezaabwe, n'abaana ab'obulenzi nabo birina gye bibazoganyeza nga nabo ekintu kibatwalaganya mu sayidi yaabwe. So buli omu biyina engeri gye bimusumbuwamu. Tugenda kutunuulira ekijja okusembayo, tujja kutunuulira ekibuuzo kino.
lwaki bagayi baba bakulekawo bless buli ajja n'akuyitamu n'akulekawo najja n'akuyitamu n'akulekawo. Sister ono katumuyite sister wa anti ali miaka ana bwayogera kwebyo ebimusoomooza ali presentinga abantu bangi abamu bali mu mbeera ye ebitundu 10 ku 10 abalala babiri mu 50 abalala babiri mu 40 abalala babiri mu 10 waliwo ababitandika obutandisi nga tebannaba kugenda na mu 1% naye nga bali mu process abaana abobuwala kyenva mbagamba nti byenjogera biyinza okukugasa kati biyinza okukugasa enkya biyinza okukugasa luli nwekyo tobiwulira buwulizi kubanga omalirako budde ne mu ango zonna olina ng'egyobyetaaga totegeera bigenda kuyamba leero lokka tegeera ebyakusobako nga tebikyakukolera otegeere nti ebyo nabyo byaliwo kubanga abamu tebamanyira kumanya ebibasoomooza byavaawa. Ha, nze Sozimo njala okubaza gwe atambula nange zibeya love stories tusanga na wano nga tuli mu love issues. Hey, bowulira eddoboozi lya sister kantoke ntandike n'okukyokulokoka. Ama sister gwe ntegeera butegeezi ebimu tebibafane naye nga I just laugh it off kugamba nga kinsusseeko kansembere wano banyinaze mwawule bino byabangawo ne ku mulembe Yesu gwe yabeererako ku nsi abantu bangi baamugobereranga n'abamu baamugobereranga kubanga baawulirako olugambo nti abaabadde naye the previous day baabawadde emmere ne balyanga beebuuza n'emmere gye yavudde tebaalabyeko bafumbira tebaalabyeko kuwaata tebaalabyeko kusaaniika ne baalabye obugaati bwe baakutte n'obugege bulinga bubwo n'asaba ofuromu n'owe yeebyokulya ne tulya ne tusindisa bigere kati abalala ne bajja lwanjala abalala bajjanga okugobera Yesu olw'okuwulira nti alina be yawonyeza the previous day so ne bajja abasinga obungi bwe batyo bajja era bw'obuuza abamu ng'oggyeeko ffe abaazaalibwa mu kkanisa Katonda n'ampa ekisa ne mba nga siri mu kkanisa lwakuba nagizaalibwamu ngirimu lwakuba nagitegeera naye abamu balina engeri gye bajja eri abalenzi nga bajja lwa biwala biwala bakola kuluseedi awe katuwe mu kisaawe bakola kuluseedi entebe bugonzi sima bugonzi mataka masaka bugonzi. Kakati kuluseedi weje ebyana byabanga mu worship team walinga bina engeri gye teremuka ekigambo kine teremuka waliwo ekyana kiina engeri gye kyakkiriranga kiti kakati omuvubuka oli oba wa boda n'ayimirira kaawo nga bw'alindako abasaabaze ate tebaali wala na stage n'ekyana nga kiina engeri gye sebene sebene kakati oyo yo bwatu yajjiranga ku era yalindanga akatundu ako nga lingala eryatabuse teremuka tyankoledde ebirungi nayimba nkoledde ebirungi na kati nga kikkabwe ekiti nga omulenzi akirabanga ki wallahi ng'ebigambo tabiwulira n'ebigoma n'engoma takyayawula music naye nga ye ali awo agenderako bugendeza ati akitunuulira akitunuulira nga wallahi obufaananyi akuba bulala kati abamu baalokoka bwe batyo bwe njogera ekigambo baalokoka njagala okitwale nga kiri jeno abamu bwe batyo bwe baayingira enzikiriza ze balimu si bulokole bwokka abamu baayingira obusiraamu ng'ekimu ku byabasikiriza kiseera ekyo eky'okusiibulukuka kubanga kye njagala ku basiraamu balina omukwano ogwo ogusembeza n'abalala kakati oli yajja lwa piraawo era bagenda okumugamba nti salaamu alayka bwe bajja temumanya nti ono kati musiraamu ono simusiraamu olina engeri gy'otamanya naye ogenda okuwulira ng'omuyaya ayina enkobogo musalaamu mu kutoola salaamu eyina engeri gyegudde ekigwo gyagikubye engwala awo n'alyoka atoola salaamu n'ogamba n'otunuulira jjama bwe muli ku layini ey'okugaba omupunga abamu bwe batyo bwe bajja mu nzikiriza zaabwe enjawulo abamu ku abo
bwe bayingira ebyali bibaleese baazuula nga si makulu, nga balina eky'omuwendo kye bazudde. Oli yayingira obusiraamu, oli yayingira obulokole, n'agenda afuna ekirabo eky'okusisinkana Katonda mu ngeri gye yali tafumiitirizangako. Beebo b'osanga nga bajja bakirinca bacyappiri bannegu bacyali naye nga baanywera. Era bw'owulira nga bwe oyagala okubaggyako ekigambo, yogera ekigambo ekibi ku busiraamu. Yogera obubi ku bulokole, yogera obubi ku Yesu. Saagisa ebirala byonna, zanyisa Bayibuli, zanyisa Kurani, ojja kulaba ng'okufa n'obutanya gwo bayimirirawo ne bayiwawo omubiri olw'ekyo kye baategeera. Naye bw'ojjukira eri ku entrance nga bayingira, bayingira lwa teremuka. Kati ebyo wale bya worship team biina engeri gye bigenda ne bigenda. Kakati ogenda okwekanganga neyali avuga boda jama yali musiraamu nagawala kino kyoka nsoke nefuula ayingidde obulokole nja kitegula nkigyeyo nkize Kampala mu kaddoba ekibuli. N'ennyimba ezo omanyi abasiraamu abamu ezo ennyimba tebazibeerako. N'ekino ekiga ekinengeri gye kyakkiriza ne kigamba mwana mwana era esumulungi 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 ne bakikwatirayo nekinywera. Beebo b'osanganga. Naye eriyo bali abalala nga bajja olw'ebyamagero, olwa piraawo. Era bwe bamala okulya piraawo abajja olw'ekidongo, wano mukube tendaawo balina n'engeri gye bagira obuntu wandisiza ku kamera ne balaba bwennyeenyawo wato. Waliwo abantu gwe mwali mubaddeko mu masinzizo ne wabeerawo n'otuuka n'okyoka n'otunuulira munno nogaane tetuganye ono omuziki gwa Yesu gumukutte bulungi ne ng'ayina engeri gya Bani Yesu ffenna twamutegedde naye ono ng'ayina engeri yayingiza enkudi mu Yesu. Tubaaniriza abakasumaafu abalungi ku Demiro Properties and Associates. Bangi kati nkakasa mulina ebyapa ebeera biri mu mannya gammwe, mwabiggyeyo eri mubali abaabaguza, naffe mwakomyewo abaatugulako ne mugaa era nange kyala Dembere wadde nkumanyi munnange kwata ekyapa kyange okiteeke mu mannya gange anti nabagambanga nga mmwe mugamba nze kasita nkumanyi nga tonnakyusa kyapa kyo kukiteeka mu mannya go oba kukiteeka mu mannya gammwe kubanga musobola okuba nga mwagula wamu ng'abafumbo, ng'abooluganda oba ab'emikwano oba nga sako. Abakyala mulina ebibiina byammwe mugula ne mugula ettaka lyammwe ne lituula eyo nga liri mu mannya g'abali abaabaguza. Gwe wennali eyo nga tonnaba kukyusa kyapa kyo, jangu ku Dembere Properties and Associates. Ofiisi zaffe tubeerawo okuva Monday paka Saturday wano ku Modern Havana Complex ku Lubaga Kabus Road. Oh my, byonna mbyogera oseka n'enjagala otegeera omulamwa okulokoka. Lokoka olw'okutegeera Yesu. Abantu bwe batyo abazze mu ngeri bw'etyo olw'obwetaavu obwo batera okupowa amangu Katonda bw'aba tasaasidde. Bapowa mangu, bava mangu ku mulamwa bawuguka. Beba bawulira nanga nti kakati amafuta gali gindi, gundi yaliko amafuta. Kakati okusinzira gwe oyo gye wabadde ate gwe nkutidde kankubuulire amaanyi, ekitiibwa n'ettendo ebyamagero byonna kakati biri eno. Ate engeri ezeera zisikiriza nnyo abakyala bola kuba abasajja tubazogaza nnyo ne babeera bamaama ne babeera bataata bwabigaata nga lwaki sinoonya ku Yesu ono. Osanga ye yanaaba baze anantegeera. Abamu bajja n'okujja mu Yesu nga bazze abawase abanaazeeko ennaku y'abakitaffe ababakola ki
abakolachi kigambo kimbuze ababa zinyoluguje ababa yisamwe gali ababa yisiza mu bino nabiri abayi labaje banonya basajja era bwe batabafuna nenja robategeza abamune bwe babafuna okwa ukana kubena sose nabo abamune bwe babafuna agambe kyande tanagira ki nakifuna kati bafuna mu kusomoze bamanyi bibera ku chachi ku chachi eyo wabera umayi ku chachi wabera yo bantu ate abantu bonna bembagambi muide categories ezenja ule ezijja ezingira enzikiriza kati katonda nabaleka bakulire wamu nagenda ngaawewa ngaasunsula ngaasunsula naye mu process yokusunsula olugambo olwali mu katale eri gye baalokokera gye baategeerera Kristo okugeya onobulogo obwali eri gye baba abasiraamu gye baabasangira okugenda okubakoleramu ebikolo ebyekisa nga babalambula ne baba yokulya eyo gye babajja bwe bajja okuyingira eno si bangi abaalina amaanyi agale kabiri bajja n'olugambo n'osanga olugambo mu kereziya n'osanga olugambo ku kyaki ng'olugambo olungi n'ogambane olugambo nalimanyi nti lubeera eri ku stage ya boda nkutidde aba boda bwe bavuga ku kyaki tebajja ne boda zaabwe tebazi parking ako parking kasi tebajja ne elementi tebajja naye bo elementi si ate elementi bajja nazo ne bazireka ku boda aha kakati bwe batuula eri ewa mama nakijoba gye batuula okulya emmere batuulayo ne elementi bazireka eri ku boda aha kakati njagala okutegeeza nti olugambo nga bw'olumanyi ku stage olugambo lw'abayimbi nga bwe lubeera emakindye mu studio nawa bwe bajja nalwo katonda baawadde ekisa ne badroppinga nemulaba omuntu nga bane gundi yakyuka gundi bwe yalokoka mulala omulinnyako n'ogenda gundi okuva lwe yafuuka omusiraamu mama nkutidde omujja mu ekigambo bannangu kati muntu naye abalala abamu obwafu n'ebyo ebyabaleeta ne baddayo kino nkikulabula tokolanga ensobi okulokoka olw'omusajja okulokoka olw'ebyamagero lokoka olw'okutegeera katonda lokoka olw'okusisinkana katonda mu ngeri gy'otamusisinkanangamu obwo obulokole tebujja kusala obulokole obusala bwe bulokole obujja nga bunoonya byabwo obulokole obwo busala katonda bw'atya disappointinga taddamu ssaala zaffe bannange kweggamba bituutama ne tusanga y'ebizibu kubanga ebyatuleeta byali bitala kyenavudde ngamba katonda bwaba tasaasidde ekyo kibadde kikulu ate ekitali komoni mu nsonga zetutatera kukwasaganya agamba nti abantu bano bajja ne bamuzaalamu ne bagenda awo waliwo omulamwa nnyo alina ewuwe kakati njagala tusooke tutunuulire mukama nsaba nnuŋŋamya ensonga zino nzisengeke bulungi mu ngeri gy'ojja okuzitegeera sisita waffe bw'ayogedde ayogedde ng'ali mu 40s yazaalayo omwana n'amuzaalira mu myaka egy'ekitiini teenage tugeze yazaalira mu 15 16 17 awo oba 18 awo yasooka okuzaalira nabagamba nti bwe bakuzaalamu mu myaka egyo egy'obuto mwawulidde sisita ali olubuto at 21 ne mbagamba ha nga muto emyaka egyo egy'obuto bw'ozaala ng'oli muto nga tolina guidance emala obeera oguddewo omulyango oguyingiza kakikya w'ebisoomoozebwa mu bulamu byo ku kikwatagana n'omukwano obufumbo basajja kati ebizibu ebikutawanya tetubitunulira butunuuliza at 40 tuddayo ne tubitunuulira mu wano emyaka egy'obuto bw'ogamba nti eyakuzaalamu omwana wagambye nti omwana ali myaka 23 katukitwale nti kyenkana ogenda okuba nga wazaala kagambye omwana ali myaka emeka agenda okuzaala kale bw'aba yali ali mu 18 19 ne bwe ba 20 ne 20 omuwala aba akyali muto kakati emyaka egyo bwe bakuzaalamu tusooka ne tubuuza bakuzaddemu batya bakuzaddemu batya ani akuzaddemu
baba kuzaddemo olya kuwasiza okumye dieryo oba kati ekitandikire no kuvunda kankulageyo bakuzaddemo ngoli muto akuzaddemo nakulimba limba awo nabanga akuliko nga takuliko ogendo laba wallahi nga takuliko kati notandika okutoba n'omwana wo butandika olugendo lwonyumiza ne gyotamulidde yo Sudan na wa byonna byongera okwoleka bwe watandika kuba single mother ng'okyali muto young mothers kakati mu mbeera eyo nabagamba nti engeri ezo Katonda bwabatakusaasidde nga tolina guidance mu baana abakwetolodde abakuvunaanyizibwako njogera ku bazadde njogera ku b'enganda bawangaliramu emikwano Katonda bwabatakusaasidde okola ensobi nyingi otya ono akuzaddemu akulese oli mwana muto ogenda kubeera awawo nga tebakwana oba bagenda kukutya kubanga wazadde kakati abasajja bangi batandika okutekinga advantage mu mbeera eyo ng'omukazi weeyiya ate era oli omusajja ogenda okizuula nga takuliiko actually ne baba asazeewo okukuddira nga byakuyisizaamu okwoye oyo wamumala naye wamumala totudde n'osalawo nti ono namumala abajja ngenda kukola ntya kyenvudde ngamba bw'oba tofunye kuyambibwa ensobi ziba nnyingi ezikolebwa kakati wabeera wamisinzeewo engeri y'okumanya ekizibu ekitujjidde ebivuddemu ebisobola okusolvingibwa ebitasobola kukolebwako ebirala ebiyinza okutwolekera tuyinza preventinga tutya obutagwa mu nsobi yemu gye tuguddemu ebyo byonna byonna okuvaawo wewali kalomanywera katugendo kakanda bonna abajja oyagala okuva mu kiri kubanga ate ogenda okwetunira nga tojja kubeererawo kubanga n'okukipulaninga si kiwapulaninga omuntu asazeewo okubeererawo n'agamba no kati bwe mmanga abasajja bagenda ono yanzaalamu nandeka awo njagala nsooke omwana wange ono mbeeko we mmutuusa buli musajja ajja mu bulamu bwange byonna bikole tonsinikirako mmanyo yakumpasa tonvevengerako byakunzaalamu nkyatoba n'omwana wange kati abo be basalawo bwoba weetaaga ebibajja eby'omulembe Aisha Najemba Furniture Mart ebbanda fe ansa tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeko coffin tukola entebe ebitanda emmeeza sideboards TV stands furniture w'amafumbiro nga byonna bikolebwa mu miti egyalagibwa ku Aisha Najemba Furniture Mart ebbanda okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola okumanya ebisingawo jangu ku showroom yaffe gagadde esangibwa ebbanda opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 7 5 6 Chenda munya noti satu Aisha Najemba furniture mate banda abesubwa munsika ya furniture Katonda basaside de bamanya ekizibu ekyaba olekera be bantu abosanga nga akuzizza omwana we naweze emyaka 7-10 nga tamuzzangako era njagala okutegeeza omuntu oyo bwatyo Katonda nga amusaasidde nnyo ne yeezuula waatuukira okuzaala omwana owookubiri ng'amuzza kwoli bebosanga nga okwanjula mbaga mbalabyeko ngazza ku mwana wa myaka 13 omwana amaze P7 n'alyoka amuzzaako ayingira senior 1 nga maama ali lubuto abo baba baayiga ate bakisalaho kati bana abalala batambula to whom it may concern mukama nayamba Katonda yali saasira kati olw'okuba oba sitaka abajja mu bulamu bwo balina engeri gye bajja nga balaganga ekigendererwa kyabwe ky'ekyokunaazaako ennaku eyataatakawadwa eyakuzaalamu n'alekaawo kakati ate n'olowooza nti bano mazima kubanga gw'otandika n'okubyogera nze nkubuulire natamu abasajja n'obunyumya byenabyenabyena baba baabitegeera bagenda okujja nga balaga nti banjawulo kakati olw'okuba bakusanze naawe tolina gw'olina oba olumu bakukwasirizaako n'ekikopo ky'amata n'eza saaluuni ne karenti n'eza pampa ne school fees kati ekyo ekikolwa oyanguwa okukkiriza nti olwo naakwagala bw'amala okuyisaawo ebibye agenda naye bw'aba agenze bw'oba togenderedde abasinga ate batera okukuleka ng'oli lubuto oba ng'alese naye akuzaddemu ebikutawaanya tetukunenya nti woyina ekyejo oggwamu nnyo okkiriza mangu abasajja kale tekijja kuba ku ekyo naye bwe tuddayo eri gye watandikira ogenda okwekanga ng'eyo gye bizze bikulira gye bikulira buli musajja ajja mu bulamu obwo ajja n'ekifaananyi eky'okubeera omusajja omulungi era n'omukkiriza n'owunzika nga birala
kakati tetujja kujja tuwebwe answer ndi abasajja bakulekawo olw'ensonga ye woloze tulina ne tekimala nga tetusoose kusima tutegeere obuzibu buno buvaawa kati ojja kusanga nga buveeri nga otugambye nti ye taata w'omwana yasooka okunzaalamu kubanga ekigambo ekyo kibadde bakuzaalamu bajja balungi ne bakuzaalamu ne batandika okubuza omuliro ne bapyanta kwe kwogerako bajja nga bantu balamu bajja nga bali ku mulamwa gw'oyagala along the way ne babula ekyo kyekikuluma ekyobutakuwa ekyobutakuwa kati ekyo ekyobutakuwa njagala mutegeere kino nakyo saagala muntu ale bulala abakyala bano abatobye ne bayikolerawo kasente ne beezimbira waakayumba ne bakayingira basanga nnyo ekizibu ekyo ekyabasajja okubakozesa obukozesa era ekyo ekizibu si kyekizibu kyojja okusanga ennyo eno mu myaka eno emito ddala kibeera nnyo mu bano ba single mother bali independent alina kabuyumba bwe wano waasulaaba wano alinamu obwabapangisa alina ka bizinensi ke abo abakyala bwe batyo ekyabaami obutabawa kiri very common bo baba balowooza nti mu ngeri emu oba endala direct or indirectly they are offering you a service so you're benefiting they're also benefiting ekyo njagala okitegeere okujjako ng'okyusiza nkuba ng'okyusiza approach naye ekyabasajja bakikozesa nnyo nga ye alaba tekyetaagisa kati akuwa eki abo gye bali kyovulaba nti ate obaoliawo abamu bw'otandika okubasaba bajja kuwaayo bamale babule ate era tojja kugamba nti tebakuwa completely naddala eno bogamba nti baba balungi mukubeera abalungi muteeka okuba nga mubaamukka okugaba okutonotono ne stick to your expectation obutonotono bayinza okubukola nakutwalako kacayi naye kuno okukwata bakuwa ebirabo baba balabanga ebyo olinga atabigwana kyova laba nti nabagamba nti abakyala abatuuse mu zi 30-40s nga mwekoleddemu kasente kammwe abalenzi abamu bataking advantage of you nga n'okukwana takukwana ayina engeri gyabanga ze nanga kati nzize ndowooza omuntu alinga ggwe ayagala era ayayaanira omuntu alinga nze bayina engeri gyebakwanyisa olummanyimmanyi kyovulaba nti bwobakuba igino n'ogezaako okubalaga nti togenda kulowalinga standards zo bayina byebakujuza nanga kati nno gwali nkutte bulungi abasajja nga tuli babbula buli musajja kyovulaba bwajja akuzaalamu nga babikulangira baba babimanyi trust me bajja babimanyi ate ebimu nammwe mubinyumya kubanga mukuwayawayamu kawo waliwo bye munyumya ne mwewaayo kugamba musajja n'omubikkulira akatabo kokonna n'akasoma n'akutegeera from you nga gwe kenyini gwe source n'amanya bw'agenda okukozesa so ekyobutakuwa era wano abamu balangirira n'agamba oliko omudibo omanyi weetaaga noonaabakuddagala bamikwano abatategeeranga Katonda tewali ddagala lye tunaaba erisinga Katonda okunaaba eddagala bino byebanaaza abaana mulimu byenzikiriza mulimu bingi nnyo byesikkiriza lwaki naaba eddagala ne ndiwo ennyo ekitiibwa okusinga okuwa ekitiibwa omutonzi w'eddagala kati ekyo nakyo kyetaaga omuntu okubeera omukulu mu birowoozo okutegeera statement gye njogedde kati oli agenda kugamba sozi olina engeri gy'odibya eddagala lyaffe eddagala ddaba Katonda yalitonda okay nga nkugamba well and good I strongly believe nti eddagala eryo ddungi eddagala eryo tulinywa ne lituwonya eddagala eryo tulijjanjabisa ne njagala okutegeeza nti amaanyi gange gasooka okubeera ennyo n'okukkiriza mwoyo eyalitonda era ne bwe nnaabanga ngenda kunywa mululuuza nja kwebaza Katonda eyatonda omululuuza guno ngu naye abalala njagala muntegeere bulungi kyenayogedde oba abalala balina engeri gye bakikozesa obulala ne baddira ebituufu 99 ne babiwamu akatwa ka bulimba bwa mulundi gumu abantu bano be mulaba abanaabisa abanaaba eddagala batuuka ne bateeka obwesige bwabwe mu ddagala eddagala lino ne bafuuka bakatonda
bebo sanga ngama ansira kunju amansira kunju ayogere choka mabayo gira byakatonda lwachi bebo mansira kunju ngo kweze sadda. This is quality beddings esangibwa nansana ku mastowa beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge ng'amasuuka ag'ebika byonna ebyenjawulo bed covers ebika ebyenjawulo mubiri mutono mubiri munene nga blankets ebika byonna ebyenjawulo pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows pillows eza sponge tuyina mosquito nets ebika byonna ebyenjawulo ebika nga 12 n'okusoba ne tuyina carpets ebika byonna ebyenjawulo bathrobes tutunda nightwears ez'abakyala abasajja n'abaana curtains tuyina doormats ebika ebyenjawulo tuyina cushion pillows abalina decorations tuyina cushions ab'entebe abadiringa ne furniture waliwo cushions zaffe zetutunda nga ziri already made tutunda bintu bingi byonna ebikwatagana n'ekisenge generally ffe abadiringa nabyo masi quality beddings esangibwa nansana ku mastowa tuli market ga cheap hardware ne shell petrol station opposite ne stage ye Kyebando wansi wa Epic Mote. Enamba yaffe erina ku WhatsApp eri 07 08 70 21 98. Njiddamu 07 08 70 21 98. Nkyoliko omudibo weetaaga okwetambulirako bamikwano okwetambulirako kukulu kukole ng'onoonya Katonda. Byonna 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 ebyo byetugenda tutambuliramu ne tutambuliramu ebyo bwewussa teryajja biwangaliramu ogenda mpola mpola ng'atandiikiriza ng'onaaba bunaabiddagala bw'omala okunaaba ku ddagala ng'olaba ng'ekitakola nga weetaaga okulinnyamu okwo kati ng'oyingizaamukko okunyookeza ova mu kunyookeza ng'olaba kiringa ekitakyakumalira ng'otandika okugenda ng'olinnyisa ng'ogendako ku mmindi kakati w'otuukira ku mmindi oba otandise okunaabirako mu luggya ekiro abantu nga bonna beebase n'ofuluma n'onaabako n'otunulako eno bw'oti n'oyiguluzaako eno bw'oti mwakabeeka vidiyo eno kiba kikula naye lwaki abantu baba batandise okujja obwesige ku Katonda nti oba Katonda yabavaako ne baleeta biri ebyalubaala embeera nga n'embiro kw'otadde Katonda ayamba yeeyambye ekyo nakyo kiwanvu nnyo abantu bakitegeera bubi. Katonda ayamba yeeyambye tajja kuyamba ng'ate omukuba omugongo n'ogenda okola ebiri against him. Katonda ayamba yeeyambye nsaba Katonda mpa omukisa mu bizinensi yange naye nkeera n'enza okukanenyina n'enzigula edduuka n'endirongoosa n'embeera ne customer care olwo ndi mu kweyamba nga nkola ekitundu kyange kale okutonda akola ekitundu kye nga blessinga bizinensi yange neagira bisa omukisa si kuba nti ŋŋenda ewamutuula ku ngo nenyenye ensaasi enkya ne ŋŋenda mu chaachi nensaba Katonda abantu ekyo bakitegeera bulala n'endoza nkuwadde version yakyo entuufu. Katonda bwe njagala ampa oluzaalo nsaba Mukama ampa omwana ŋŋenda kumusaba ate nga ne mukyala wange naye neegatta naye naye kakati abamu Katonda ayamba yeeyambye nga mukazi wo yeegatta n'omusamize wakyo sivaayo nekyengezaako kugira nti abala bakuwangwira okugamba nti ekyokuba nga abasajja tebakuwa kizibu kinene nnyo kizibu naye ng'oluusi ogenda okwekaŋŋanga ne problems ezisinga zerotetingirawo gwe kennyini w'oli abasajja bano lwaki bajja ne bagenda mu bulamu obw'abaana ab'obuwala bino bye bimu ku bibuuzo eby'obulumi lwaki abasajja bajja mu bulamu bwange ne bayitawo kipayoppayo bwe bagenda bajja bakyamufu boogera ebyako nakuli tugenda kwewasa tutegeke emikolo bagenda babuza omuliro mpola mpola njagala osooka otegeere kino nga tonnaba kugenda ku kyakwenenya nti ani yavaako obuzibu nansobyani nakola ani andoga nga tonnaba genda ku binjala osooka otegeere kino nti abo boolaba abajja mu bulamu bwo nga bayitamu buyisi from the word go ekigendererwa kyabwe kyali kyakujja mu bulamu bwo kuyita mu buyise you were not sensitive enough to detect that so you accepted them wholeheartedly buli kimu n'okirawa ng'omanyi owa abantu abali ku alaali omala okuwaayo goodies zo mutambudde akabanga nga banyiga epeesa
erinonyo oluji olufuluma weriri weruli oba weriri oba oluji weruli nolecho mulekirawo kugenanga mwenenya nkubulire osobola okutomera mwali mulabye kaba ngo munagamba bamfera wano ba ngabuli kasera bamufera abamu batukana okulowoza nti ono abamufera alike kisirani era yetaga okwetambulirako kubanga aine kye kintu ekimuleta okufiirizibwa ne kabanga akute ne bakabba mukwano gwange njagala okutegeeza era olwoba otandika olugendo oli lwenjogedde olw'okutandika okweraguza okugenda nga kukula mpola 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 abantu abamu bajja mu bulamu bwaffe osobola okufuna asooka owookubiri owookusatu owookuna owekkumi nga bonna bajja kukuyitamu naye teryajja ng'ali kwalaali n'agamba nti omanyi bebi nzenzezene wallahi nze nyala kuyisaamuko ggaali mperekeraako ekyamuliibwa tumale okubeerayo twejavaano ebyayo tuveeyo buli omu akwataagage si bangi abalina obuvumu okujja ng'ekyo kye basoosa so bonna bajja kujja mu kifaananyi kyakuba nti basajja balungi osobola okutomera kwasooka paka kuwa ekkumi kakati leka kwerangirirako kino nti buli muntu ajja lwaki nze bonna bonna abajja ewange abajja ewuwo bonna bajja nga baba bafere naye gwe weetaaga okumanya nti kati abajja ewange baba bafere toyinayiga kwawula bafere n'abatali bafere and surprisingly waliwo abajja tolowooza nti sister bw'ayogedde buli amukwana amukkiriza oyagala kuŋŋamba nti sister buli amukwanya amwebaseeko no but shockingly ne mubeyagaana muyinza oba nga mwalimu abali serious nga mulimu abaalimu so mulekerawo okwejajinga okwesalira emisango neweenyigira neweemalako emirembe ndiko mudibo aniandoga ndi mubi siri wathi n'ogenda ne mulyoka munaaba eddagala n'onywa buli kimu ne munywa erireeta amazzi ne munywa erireeta sukaali ne munywa erireeta kacumbaali kugamba ddagala buli birungo byonna byona byona kati mubi wabula mutuyiyiza ne kambuuze mu abaana ab'obulenzi kansembere ne wano abaana ab'obuwala nga beekeja bakola guno na guli okulaba nga batwetegekera tugenda okubatuukako nga emasava ate nga gookya ffe tuba tukola ki aba ffe ogwaffe gweguliwa hei ng'abaana babona emiwabo ffe ne tukuuta bukuusi lukyakya temulaba nga mwekeja nnyo n'ogula ebizigo bino n'ogula biri n'okati bino byebiriko kakati obuwowo neweekuba obuwowo mukaaga nenaaba neneesiiga kirwaizi smal raise akyaliyo nenekuba kasamona buno bunevia mubulekere ffe basoze ly abateekuba bunevia simaya nkubye nnyo azifu nevia yasingayo but of course njogera kyenjagala eri abalenzi nga kizigo kiki petroliamu jeri gweyesiga ekka n'asala akaviiri nga bwe nakasaze n'alumba gwalumba yeesiise yeeyanise yeesekudde yeekaliridde yeeboyirinze yeeboobeza byonna ojja kubikola naye nga waliwo epeesa ettuufu oba oliawo lyogwana okusooka okunyigako lyeririwa kwe kwekenneenya ennyo ebigendererwa by'abasajja abo mu bulamu obwo kalanga katatesozi kikyotegeeza kwe kutegeera ebigendererwa by'abasajja abajja gy'oli balina bigendererwa ki ebigendererwa ebyo tojja bitegeera mu wiiki tojja bitegeera mu nnaku bunaku mu mwezi ebigendererwa by'abasajja okubitegeera kitwala akabanga kikiva kikwetaagisa okubeera nga okugulu kwo tekuli so close na muliro kuli so close na break anytime olinnya naye kakati ogera n'obeera nga ekigere olere kiri ku muliro kiri kugamba oli mulaavu wenawenawena oseeyeya oseeyeeyo oti olwo ekigere kiri ku muliro ogenda okulinnya bureeki bwoti
Nga toji kuata nyobulechi, toji kuata nyobulechi, bajirame itakobu isi. Nechi gere wechiba angachiza kakalilo katono, brechi chikuru. Mwono katatuji kiliza kuku, bwewe duse nyo, eduse nye nye nye, iba muwana, okusindila kubiobero isemu. Noji kumi lao mpora. Ekigere kibange kirinya kaliro kati. Just ekikulinyisa kaliro emmolo kibange egendo oyimirira kati wagale sigale nge etambula. Nenga oli soba noliya kati nebange eva etambula. Nojijjo kati akaliro ekigere ne kiba close na break. Echo. Buli lwosalawo okujja ekigere ku break kidde ku muliro. Oba omaze okutunula nti kati ekyetaagisa muliro. Omusajja ono alinga ali ku mulamwa katugende ku mutendera oguddako kati ng'olinnya akaliro nga mutambula. Naye akaliro obanga eyeekengeramu kati nibwo obitegeera osibye. Ekyo kye njogera kyetaagisa omuntu okufumiitiriza agattegatte kuba ensobi ezisinga zivuumu. Mwe singa abasajja ffe twali tuzaala kansembere. Singa abasajja ffe twali tufuna embuto, mwali tegedde kye bayita ekizaala ggumba. Kuba tusobola n'okusaala ntugamba nti kakati omanyi ono omwana omu gwe nzadde ku byendabye mbirabye musawo nabaana njireka mu ddwaliro. Ffe singa kintu tukigenda mpola. You people, bakuzaddemu omwana asooka, nsonga ki gy'otuwa eyakufunyisizza olubuto olwokubiri mu musajja y'omu oba mu musajja omulala? Awo waliwo ebibuuzo bingi. Okuzaala omwana mu musajja n'akulekawo n'otoba n'omwana wo, omusajja omulala ajja mu bulamu obwo ateekwa okukakasa bino kati nyige pesa lya Katonda ayamba beeyambye mu ngeri entuufu. Bino Katonda si yajjo bikukolera mukwano. No. N'obulokole bugenda kusala nga waliwo by'olina okukola ne Katonda by'alina okukola. Katonda anja musaba omwana ajja kuba mweteefuteefu okumumpa era ngambe nti mutabani kigende kibe. Tajja kujja wange kusula na mukazi wange. Tajja kulangira gwa kumpa mwana atajje ne practicals azikole. Ye alangiridde nti kibe. Kati nze nina okusimbula embalaasi. Naye eriyo embeera ezimu ng'abantu linga abalowooza nti Katonda byonna ajja kubikola. Ogenda okwekanga nga mu lukalala lw'abasajja bozoosisinkana abakukwanye singa Katonda musisinkana bwenyi ku bwenyi bwe muno. Naye Mukama, naye Mukama nakukola ki? Mu nsi y'ensi y'abasajja abali mu nsi, nze mubi nnyo gw'otunulira nti buli ajja mu bulamu bwange talina kubaana mulamwa. Katonda ali kuswaza akugambye nti muwala sembera. Tandika okunyumya mu balenzi abazze bakukwana. Ono omulenzi bwe yakukwana wamugamba otya? Ono mwakomawa? Kino kyali kitegeeza ki? Nga ne mubozi osisinkana mubaddemu abatuufu. Naye ng'engeri gye wakwatamu ensonga si za mpisa. Sisita agambye nti bannange mugambe empisa, nkoze empisa. Bino bye twogera bisuka ku kyo. Kituufu kiri nti omuwala asobola okuba ng'alina empisa ze nga muwala mulungi, muwala mukwata mpola, muwala yeekolera n'atamanya kubikozesa ne babikozesa to their benefit ne bamukozesa ne bagenda. Handi bakizuula olina okubeera n'empisa ennungi tekitegeeza nti teba na principles. Kubanga n'empisa ennungi n'okuba ne principles n'okumanya values zaffe n'okuba n'enkola ezaffe okuba n'akasengejja nakyo kimu ku mpisa. Katulinga nga twogera ku mpisa. Empisa okubanga simala gasalawo, okubanga tomala gansika kutu, tomala gambuulira n'enzikiriza bigambo byo kimu ku mpisa. Tosala empisa zireetebwa enkola etekebwawo netandika okusengejja kati zino mpisa nnungi zino mbi. Ekyokubeera n'empisa kigazi. Waliwo empisa ezibenefitinga abalala n'empisa ezibenefitinga ffe. So we should have discipline for our own benefit. Mu discipline ze principles ezo ze terms ezo tuteekawo
Empisa tekitegeeza kufukaamirira bantu. Empisa kitegeeza n'okubanga otegeera abajja mu bulamu bwo. Noba n'empisa ey'okwegendereza, empisa ey'okuyiga ensobi nti ono bwe yanzaddemu nandeka otandabiridde omulala bw'ajja mu bulamu bwange nsinziira ku ki? Eyo nayo mpisa. Empisa yange tonzaala mu gusooka, noba nga tolina mulamwa n'onzaalamu ogw'okubiri. Eyo mpisa yange. Bwe mmalanga mbuuza olina empisa. Oyongedde okugaziya obwongo ku kye bayita empisa. Abasajja mbakoledde buli kimu, abasajja mbawadde buli kimu. Omusajja bwampita nti jangu onjoleze nga mmwoleza. Omusajja bwampita nti genda ondeetere kino nga ndeeta. Mpeerezaayo ekkumi nga mpeereza. Nzaaliraayo omwana nga nzaala. Moses ki kye sikoze ku basajja? Kituufu buli kimu okikoledde abasajja. Gwe weekoledde ki? Empisa kitegeeza okubalansinga okufuna n'okugaba. Empisa tezijja kukola makulu ng'ogaba bugabi. Bigenda kuggwako ne byosigaza nga tokyalina bw'osurvivinga. Balansinga okugaba n'okufuna n'okwesigaliza. N'okwesigaliza naye emu ku mpisa. Twagala omuwala ajje wano ng'atuwa ku sitoole empya yeriwa. Moses mpezezza emyaka gyange giri 40. Nazaala akaana kange. Ne nkoowa okumanyirwa abasajja. Ne ngamba kanninde omusajja alimu empeke emera bw'alijja ne nkakasa nti y'oyo ndimuwa ebyange, ndimutwala mu bazadde, alintwala, ndimukolera, ndimuwa ebya sava. Naye abasinga bajjanga. Era olwaleero oli bwajja n'anyumya. Ndowooza twakifunyeyo ku story y'omuwala eyamala emyaka gye 7 nga tazze mu bintu byagenda kyamuliibwa. Vanilla, agamba nedda. Kitegeeza nti yalimu na relationship for 7 years. Naye ebizibu byabo tebiriimu kumenyebwa mitima. Birimu oboolyawo okulinda ng'omutuufu gw'ayagala tamulaba. Bonna abajja bajja naye nga tebakwalifayinga. Ebizibu by'oyo birala. Abajja mu bulamu bwo, abamu bwe bajja, bajja si baakubeerera. Tuteekeddwa okumanya bwe tutegeera abajja mu bulamu bwaffe okuyitamu obuyisi, bwe kuba kuggalawo tuggalewo. Olw'okuba bajja kuyitamu obuyisi, tubabuulizeeko ku lubalaza ne mu ddiiro tebatuula. Ekyo kye kitegeeza okuba ng'otegedde gy'ova, ebikusoomooza na butya bw'ogenda okubivuunuka. This is part one. Katonda nga atuwadde ekisa tujja kujja n'ekitundu ekyokubiri. N'ebyenjogedde nsabo ojjemu ebyokuyiga. Okoledde buli kimu abasajja, lowooza ku kubaako bye weekolera ng'oprotectinga omutima gwo. Bajja ne bakumatiza n'otwala theory. Ogenda okuweying out bw'otinga mu bigambo n'ebikolwa. Ebigambo bingi tewali bikolwa. Kati wali olina okumanya nti ono bwe natwala, natwala bigambo, saatwala bikolwa. Chovula bebigambo nsobola be sustaining within a year, 2 years, 3 years, mba tosobola kunsimattuka. Mujjukira omwami Mama Aisha Najemba gwe yagamba nti nze munnange mu bulamu obwangoze, naye nze ne wenfuse tojja kulabawo ng'omwaka tegukoonye. N'amugamba bebi omwaka kitono, mwaka kitono tukole ebiri. Oyo musajja sirimu erabira. Tukoleji. Ekyo kyokka kyokka ngu kakasa. Kisooka ne kikkakkanya omukazi n'ava yonna gy'ali. Nakati ono ye musajja. Era ennaku ez'emyaka ebiri aba azibala bubazi bw'atyo. Fingertip. Abasinga awunzika amufuna. Okutegeera omusajja alimu empeke. N'okutegeera omuwala alimu empeke si kye kintu ky'olabira mu wiiki. Katonda aba yatwanukula nga tulina emikisa egifuna abantu abatuufu. Unfortunately, abatuufu batuuka ne batutabula nga tetubaawula na balungi. Amaimina abalungi n'abatali balungi nga tetusobola bbaawula. Bambala engoye ezimu, babeera mu bifo by'ebimu, boogera ebigambo oluusi by'ebimu.
kati olwoba boogera ebigambo byebimu tuteekeddwa okwawula nti kati bonna boogedde ebigambo byebimu ogw'omutendera buli omu aguyiseeko tugenda ku mutendera ogw'okubiri aliwo awookinga ttooko aliwo abyogera nga abiri aliwo abyogera nga abipulakitisinga naye abasinga ku mutendera ogusooka we tuweerayo ebyaffe nsaba mukama akumpeera ekisa ngaakukyusiza obulamu biruma ng'otunuulira abaana bazadde mu basajja bana abaana bali bana era twagala okutegeeza tewakigenderera tewakikolerera kyakusanga tusobola okutandikirawo ne tuyiga at 40 are you late who says so at 40 you're late like oyiseeko at 40 oyiseeko wa ani alangirira okuyitako kw'abakazi wano ani alangirira okuyitako kw'abantu bebi tebonna bakuyita byatujja byogera ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda kusa kimukomye mutukuvu kabibeere naffe ffenna n'abooluganda bonna mirembe gitaggwaawo amiina nze Masibera Kangume owa Masses Quality Beddings esangibwa Nansana ku mastowa beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge ng'amasuuka ag'ebika byonna ebyenjawulo bed covers ebika ebyenjawulo mubiri mutono mubiri munene nga blankets ebika byonna ebyenjawulo pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows pillows eza sponge tuyina mosquito nets ebika byonna ebyenjawulo ebika nga 12 n'okusoba ne tuyina carpets ebika byonna ebyenjawulo bathrobes tutunda nightwears ez'abakyala abasajja n'abaana katenzi tuyina doormatsi ebika ebyenjawulo tuyina cushion pillows abalina decorations tuyina cushions ab'entebe abadiringa ne furniture waliwo cushions zaffe zetutunda nga ziri already made tutunda bintu bingi byonna ebikwatagana n'ekisenge generally ffe abadiringa nabyo Masses Quality Beddings esangibwa Nansana ku mastowa tuli makati ga Cheap Hardware ne Shell petrol station opposite ne stage y'ekyebando wansi wa Epic Mote enamba yaffe erine ku WhatsApp eri 0708702198 njiddamu 07 08 21